Batenda bimusobedde oluvannyuma lw'olukiiko okubanga lutudde ate nga munange eddaame lirambika bulungi nti teri muntu yenna kaabe mwana kaabe muzzukulu akkirizibwa kutunda ku ttaka lya bujjajja wabula buli omu gy'avudde yeebake azimbe wadde balina akatundu ke baamuwa naye munnange takkirizibwa kubeera nga akatunda kakati no ebyo nno Yozefu bye yayogera ajjukira nti Batenda munnange ye abadde ayagala kwetundira akatundu ke ate abeerenga abaawo agende agula awalala oluvannyuma lw'okubeera nti munnange abaana nti tebategeera mukyala we nti tebamwagala kakati nno eddaame lyavaayo nga ligamba nti takkirizibwa kubeera nti atunda wano nno Batenda yabako waya era ng'abagamba nti saategedde nti mu butuufu wano we mumpita kunjolonga mumpita kumpisaamu maaso njagala okubuuza ddala tteeka ki eriŋŋaana okutunda wentunze situnze wa mulala wabula ntunze wange nze akatundu akange kennafuna ekitundu ekyampeebwa kitange ku ttaka lya jjajjange Batenda kati bwe mba ntunze ani angana kati nno Yozefu yamuddamu nti ekikugaana sinze si Suzana si Megani wabula si Sikoti wabula ddaame eddaame lirambika bulungi nti tewali muntu akkirizibwa kutunda wano nno Sikoti yaddamu nga mugamba nti era muzeeyi nange najja ewuwo nondagira ddala eddaame naye nga lirambika era nga liragira ddala nti tewali atunda era tewali akkiriza kutunda wano nno Batenda kwe kuddamu n'abambalya n'abagamba nti nze mbagambye nti situnze wa bonna nze wantu wentunze ntunze wange ate kiki ekiŋŋaana okubeera nga ntunda kapaati akange kaakati nno omuliro gukoledde naye nga munnange oliko omusenene wanyana yugi media era nga nyongera okwaniriza gwe mukwano eyakatweyungako wamu n'okukukubiriza obeere nga osubscribinga munnange akazannyo bakayita kaBatenda kasangibwa ku mukutu gwa Trust Films era nga kazannyo bannaffe aba Aromantic Entertainment kakati nno olukiiko munnange lwagendera ddala maaso era nga Batenda avuddeko waya ate oluvannyuma lw'okuba nti mutabani we Scott yali ayogera ng'agamba nti yasanga Nambi atunda ate Suzana yaddamu nti Nambi ki ono malaya ekyo nno kyakuulira ddala Batenda waya okubeera nti ate ye omwagalo we kabitewe gwayagalanga zaabu ate mwannyina Suzana amuyita ndino malaya era wano nno yatabuka era mu kutabuka yayambalira mutabani we n'amuvuma n'amugamba nti bo munnange bajja kuba tebamugaana era yeekyanga nnyonnyo n'abagamba nti bwe mubanga ebyo bye mwampitidde mu lukiiko nze ŋŋenze era nduvuddemu nfundikira nti nja kutunda awo nno ne Yozefu yamugendera ku mugongo era nno badda ku bbali n'amuyita n'amugamba Batenda sooka owulirize era Batenda yamuddamu nga mpuliriza ki nga lwaki muŋŋamba nti situnda Yozefu yamuddamu ng'amugamba nti ekyamazima olaba etteeka litulambika bulungi nti teri muntu akkirizibwa kutunda bw'oba ng'oyagala okutunda waakiri guza ow'ekika kati bw'oba otundawo guzaawo nze kati nno Batenda yaseka ng'amugamba ng'ani aguzaawo gwe gwe bw'oba nga ssente tozirina ye nga lwaki nze nnina okutundawo ate nga gwe nguzaawo muntu mulala nnyo si waakika kati nno muganda we yamulemerako nti bw'aba tamuguza talina kutundawo kakati ye Scott Megani wamu ne sengaakwe Suzana munnange bo bawe basigadde nabo baasigala babibenaanyamu nga Megani agamba nti lwaki tebaleka kitaawe n'atunda kubalirya ettaka lya bujjajja yandibadde atunda n'abeera ng'avaawo n'agula awantu
bo huwe bandi badde babera singane kitabwe abavudde mu nsi atera nga ye mwanyina Scott agamba nti tekikirizibwa nga lwaki atundawo gwe olowooza nti bino bitegeera bulungi ky'ovaolaba nti edda bwe wazaala ng'omwana omuwala bamuyitanga gannemeredde ate omulenzi bagambanga nti ozadde ki nti ozadde zabu kakati ndowooza ye Scott ye w'amaanyi nti Megan ye gannemeredde omutuukirivu mbu ye Scott kino nno munnange Scott bw'akyogera kyakuulira ddala Megan waya era yatandika okumulangira naye bw'atalina kyakola kyabagasa talina mulamwa era wano ne Scott munnange yagenda okuwulira ng'ebigambo bimususa era yabagamba nti kakati wano sinza abadde akuuma ettaka kakati oba munvuma oba mulabanga siina mugaso kale mbalekedde ettaka lyabwe munnange Megan olukiiko yalusigalamu nasse nga beewuunaganya ate bwe tuddako edo munnange ye malayika yali alindiridde baawe kaka aleete omwana owaani owannamanda ate nga munnange abe ng'abeera awaka kakati nno yaddangalo nsango omwana tamulina era yatandika okumubuuza lwaki tazze na mwana kaka yamunnyonnyola ensonga nga bw'agenze ewa ssengaawe n'amugamba nti Namanda takyali Namanda Namanda yafuna omusajja omulala naye nga munnange nyongera okujjukiza oba tonnaba kusubscribinga munnange beera nga osubscribinga bulaye vidiyo gikonemu mu kigalo ekyo ekitunudde waggulu awobere nga obuwagizi bweyongedde kaakati nno malayika yagenda okuwulira nga kakka munnange byateesa byakubeera nga agenda kusisinkana Namanda ekintu kye yalabira ddala nti singa kakka asisinkana Namanda omukwano gwandiddamu era yalemerako ng'amugamba nti bw'obanga ogenda kusisinkana Namanda amazima gennyini tugenda babiri yalemerako kakka nno eyo emboozi yalabanga byo bigaanye ate yakyusa n'aleeta emboozi ey'okuba nti munnange ssengaawe ate amugambye nti baddeyo babeere ng'ate munnange bamukyalira jjukira bulungi nti kakka ne malayika baagendako ewa ssenga ssenga nno ne yeekweka n'agwa kava naye nno ku luno yalaze kakka mbuno yali ye alina bubeezi we yali ali era kakka yagamba mukyala we malayika nti ssenga munnange luli teyaliyo naye kaakati tujja kuddayo naye gwe olowooza nti kakka bw'anaasituka ne malayika ne baddayo ddala kituufu era ssenga anaabeerawo oba kyabeerawo kubanga ekyamazima ssenga malayika teyamusiima bwe tudda nno sayidi eno nga ye Brenda ne Martini munnange ate nga bali mu laavu Martini nnoono ye bba wa Megan kati Megan ye yanoba kati ndowooza ye Martini asazeewo agambye kankwatirire Brenda osanga adda maka era yamunyumiza ebya Megan byonna naye nga naalaga nti Megan mu kugenda kwe munnange ye Martini teyeetonda talina kyeyeenenyeza Megan naye nga yatambula talina wa famire ya wa Megan gw'ataatuukako naye okumala okulemererwa nga Megan agaanye okudda ate yasalawo yeekwatire Brenda maama w'abaana be osanga munnange adde ewaka naawona obw'omu naye nga nkugamba nti munnange bw'oba tonnaba kusubscribinga nyongera okujjukiza nti mukwano subscribinga togaana kulaba n'otasubscribinga togaana kulaba n'otalayikinga era webyaggwera nga munnange Martin ateekateeka kubanga azzaayo Brenda eka naye gwe olowooza anaabeerayo oba kyabeereyo thanks for like share comment and subscribe to OMUSENENE WANYANA.